Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'alna min alladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maymana. So kutendereza Allah tabaraka wa ta'ala oyo owekitiibwa oluvannyuma ne nsalira omubaka alayhi salatu wassalam tukitegeere bulungi bannyinaze abawuliriza abalungi ne baganda bange mwenna abalungi bataata bamaama tuli ku byafaayo eby'omubaka alayhi salatu wassalam. Twayogera nti omubaka alayhi salatu wassalam mu kwebaka kwe yali yeebaka ku ddiba, era ne tugamba nti mukyala we Aisha maama w'abakkiriza yatunyumiza bw'atyo nti yali ayina eddiba liyeebakako nga Aisha radiyallahu anha amanyi okuteekayo ebisansa obuliri obwo bugondegondemuuko, era ne tugamba nti mwe mutunuulire obuliri bwaffe engeri gye bubeeramu n'engeri gye tukaabamu, nti obuliri bwaffe banneekavono kange banneekasiponji kange ffe ebitanda byaffe biva kuno na kuli. Ya Allah ya Rabbi, Mungu atusaasire atusonyiwe. Naye tukitegeere nti omubaka alayhi salatu wassalam yali exemplary, yali kyakulabirako. Omubaka alayhi salatu wassalam ku ndyaye omubaka yamalanga ennaku eziwerako nga wiiki 6 nga takombye ku nnyama oba nga takombye ku mmere eryawe ewooma. Allahu akbar. Era Lumu Urwa abuuza maama we nga akuze ti naye mwawangaala mutya? N'amuddamu, mwana wange twawangaala alhamdulillah, era nga tuwangaalira ku bintu bibiri ebiddugavu. Kye yali ategeeza amazzi n'entende. Abdurrahmani atunyumiza nti yajja mu Madiina nga talina kaayina, era omu ku ba Answari n'ayagala amuwe, omu ku bakyala be amuwe enju ku njuze, amuwe emu ku njuze, amuwe ekitundu ku by'obugagga bwe. Abdurrahman ibn Auf kyava agamba sahaba n'amugamba nti nno nsaba Allah tabaraka wa ta'ala akusaasire akusasulemu olwa ofa gy'ompadde, naye njagala ondagirire bulagirizi katali gye kale. Naye Allah tabaraka wa ta'ala oluvannyuma lw'ebbanga yamugaggawaza, era Abdurrahmani yali omu ku basajja abasinga obugagga mu Madiina, nga yajja n'essaati, ng'ayina essaati n'empale. Mungu bannaye nga atugaggawaze. Mungu atwogeza amazima mu bizinesi zaffe ya Rabbi. Mungu ateeke baraka mu ngalo zaffe ya Allah. Allah ateeka baraka mu ngalo zaffe ze tukozesa. Tubeerenga ba Abdurrahman ibn Auf, tubeerenga ba Abubakari mu kugaba, tubeerenga ba Abubakari ya Allah, tubeerenga ba Abdurrahman ibn Auf, tubeerenga ba Anas ibn Malik ya Allah. Teeka baraka mu ngalo zaffe zino ya Allah. Naye anyumya n'agamba nga n'omubaka alayhi salatu wassalamu amaze okufa, Abdurrahmani bamuleetera ebbakuli y'ennyama n'omugaati ogw'eŋŋano eya wiiti. Emigaati egyo gyali gya bbeeyi. Abdurrahmani n'atandika okukaaba. Kati ne bamubuuza, Abdurrahmani okaabira ki? Kyava abagamba nti omubaka alayhi salatu wassalamu talyanga ku mugaati bwe guti, nakkuta ne famire ye yonna ne ba ummahati almu'minina bonna, ne Fatima teyakikolako radiyallahu anha ng'omubaka akyali mulamu. Kyekyali kimukaabya. N'ayogera ebigambo bino n'agamba nti ndi mweraliikirivu okuba nti Allah tabaraka wa ta'ala atuwangazza okuba nti tulaba bino ebintu, naye ng'ate tusaba akhira ffe bino ebintu tebitumalaamu. Aisha yennyini radiyallahu anha yawangaala emyaka 4 oluvannyuma lw'omubaka alayhi salatu wassalamu okufa, naye agamba nti buli we yalabanga emmere eriko omugaati ogwo, zino nnyama si yali abifumbye, kubanga mumanye nti obusiraamu bwamala ne bufuna ssente nga bawambye ebitundu bingi. Ba ummahati almu'minina bayina emitemwa gyabwe nga bakyala ba Nabbi. Tukimanye nti abakyala ba Nabbi abasinga bonna baali generasi nga bagabi, naye tekigaana kuba nti abantu baamwagala. Tujjukire nti Aisha radiyallahu anha yali faqiha, ng'ayigiriza abaana nga bajja ne bamubuuza ebibuuzo ebiseera ebisinga, naye bwe baamuleeteranga ebirabo nga bivudde mu mpuyi ez'enjawulo ne biteekebwa mu maaso ge, yatandikanga okukaaba. N'agamba nti omubaka alayhi salatu wassalamu bino teyabirabako, talyanga ku mugaati guno nakkuta. Era waliwo ekyafaayo ky'omubaka alayhi salatu wassalamu. Umaru, ekyafaayo kitandika ne Umar radiyallahu anhu ng'atambula. Kati bwe yali atambula kyava alaba omubaka alayhi salatu wassalamu ebiseera byali yasawa nga 6 ogw'omutuntu. Kati kyava amubuuza nti kiki ekikutuuzizza mu musana
ng'obudde bwokya. Omubaka alayhi salaatu wassalaamu n'amugamba nti ekintuuzizza wano naawe kyekikufulumizza. Yali ategeeza nti enjala ennuma nange nga bwekuluma. Baali bakyali awo, Abubakari naye n'ayingirawo. Kati kyebaava abatuula bonna bensatule. Kati Abul Haytham n'abalaba. Yali amaliriza emirimu gye ng'agendaka nti nga mutudde mwenna wano. Ne bamugamba nti enjala etuluma. N'abagamba nti ekyo tekisoboka. Abantu nga mmwe okuba nti enjala ebaluma, ninayo embuzi enkadde, kaŋŋende ŋŋambe mukyala wange agifumbe, ŋŋenda gisala, nze nfumbe omugaati. Naye bwe bamaliriza okulya, ebintu biwoomye. Omubaka alayhi salaatu wassalaam bino bye bigambo bye yayogera. Yagamba nti ya Umar, latusalunna yawmaidhin ani nnaim. Allah tabaraka wa taala agenda kubabuuza. Baafuluma awaka waabwe, famire zaabwe, enjala nazo eziruma. Era omubaka alayhi salaatu wassalaam awe yasinziira n'agamba nti Allah ajja kutubuuza ffenna. Era gwe awuliriza, Allah ajja kutubuuza. Latusalunna yawmaidhin ani nnaim. Ekyengera ekyo kye yakuwa ky'oyina mu ngalo zo okikozesezza otya? Ebyengera by'oyina obikozesezza otya? Omubaka alayhi salaatu wassalaam ebiseera ebimu yeebagalanga endogoyi. Omubaka tumumanyi nti yalina eŋŋamiya ye, naye yali musajja mugonvu nga musajja mukkakkamu. Tekyamugaananga kwebagala ndogoyi n'agitambuza n'agenda nayo. Era waliwo ekyafaayo kimu eky'omubaka alayhi salaatu wassalaam nga bagenda mu lutalo lw'e Badiri. Tujjukire bulungi nti balina eŋŋamiya 75 zokka, naye ennamba y'abalwanyi baali 315. Tubala nti buli ŋŋamiya yagendangako abantu basatu. Kati omubaka alayhi salaatu wassalaam kyava agamba Ali nti ogenda kwebagala nange, n'agamba ne Abu Lubaba. Mweteeke mu ngato za Abu Lubaba ne Ali, kuba nti bagenda kutambula n'omubaka alayhi salaatu wassalaam, oba okulinnya okwebagala eŋŋamiya n'omubaka alayhi salaatu wassalaam. Bamutya baali bavubuka, ate mukulembeze, ate nabbi. Tulinnya tutya ffenna ne tutuula ne tukkalira ne tusirika n'omubaka alayhi salaatu wassalaam. Kyebaava bamugamba nti omubaka alayhi salaatu wassalaam, ffe katukuleke weebagale eŋŋamiya, ffe alhamdulillah tujja kutambula. Kati kyava abagamba nti ekisookera ddala temunsinga maanyi, bakuba nti mundaba nti nkuze. Ekyokubiri, empeera ze munoonya nange nkola ki? Nange ndi mwetaavu waazo. Yoyo mubaka waffe alayhi salaatu wassalaam. Tusaba Allah tabaraka wa taala atuteeke mu abo abamugoberera. Tusaba Allah tabaraka wa taala atuteeke mu abo aboogera ku buufu bwe. Tusaba Allah tabaraka wa taala atuteeke mu abo abamuloota. Tusaba Allah tabaraka wa taala atusaasire, tunywesebe n'omukono gwe ogwa ddyo mu hawd. Tusaba Allah tabaraka wa taala atusaasire, atuwejjana eya Firdausi al-a'la. Tusaba Allah tabaraka wa taala atukingiriza omuliro. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa salli Allahumma ala khayri khalqi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thank you.